Omusomesa mu kizimbe mwali. Omusomesa mwali. Omusomesa mwali. Wala la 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 la. Akola bwati. Akola bwati. Kola bwati. Kola bwati. Kola bwati. Lumbuye akola bwati. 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 Omusomesa wali byonna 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 for the very first time alabiddwako abagamba bwat omusomesa wali nyo wali omusomesa wali sawa biri sawa biri byonna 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 ayagala okulya eddoboozi lye ayagala okulya message ye ayagala okuwalya ekiva ewalumbuye Fred ku sawa biri zennyini bato Uganda omuntu wa wansi byonna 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 ekituli kya byonna kanso mwada naye amaze okonfaminga yerabiddeko n'agage sawa yonna nabagamba tugenda bijja mu nzikiza tugenda bikolera wansi right now chonna chonna cheweta kumanya saa bili omusomesa wali abagamba buli omukola bwoti kola bwoti kola bwoti ono mukyalo gwe mulaba yava UK bebayewo omubiri wano tujikuba nabo bwoti tichagamba buli omu bwoti tichagamba buli omu bwoti bwoti tichali kulanga kulala tichali kulanga kulala kazabi kagazitonye omusomesa mu kizimbe mwali Mwali, mwenaga mabudi omukola bwoti, kola bwoti, kola bwoti, kola bwoti, kola bwoti, kola bwoti. Alabiddwako omusomesa wali agamba kola bwoti buli omu. Esawa bbiri, esawa bbiri. Olugendo luwanvu baganda bange tuva wala. Tuda neno. Olugendo luwanvu gye tuva wala naye mulinde esawa bbiri. Pata Uganda omusu wansi byonna, byonna, byonna. Nabagamba tujja kuddanga when it is necessary. Chonaje tukolede ku ground tuchikoze mukasirise we have succeeded omusajja mwali ekibuzo kye mubuza ali ludda wa mumulabyeko mogeddeko naye lero ebibuzo byonna nabagamba okudda inga lumbu yalabiddwako nabagamba okudda mu okunda bako nga alabiddwako mukutiswa tiswa mukola kutya nomukyalo ono nabatubejawe tukoze nabo ekirungi kaso muwada amazomba confirminga naye amazo kutuwa ku kifo twakikoze mukasirise chikoze mukwekweka omusomesa mukizimbe mwali omusomesa mukizimbe mwali tuchava wala jetuli wala nyo jetuli wala nyo naye esawa biri gonna galinde wano pato Uganda omuntu wa wansi ne mukama wange madamu ali eto kuva UK gonna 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 amanye kamwe omusomesa wali sawa biri nabagamba okuddano ngatana labika nja kuba nkulimbye omusomesa babuzaako omusomesa batumidde tugaleta gonako sawa biri pato Uganda omuntu wa wansi kajubi Fred Lumbuye omwagala wabangi mu kizimbe mwali kati baba nono mukizimbe